mulu nyamuwe Kuhanga yuwa ya kulago mkwano Kutomu wakuwa musango Mwende shabula Mukulikeyo mukumula kati kya agenda maso ni program ya Feya Kifansalira skater skirts zifana na zitya kansubire nti otandise okuba akafana ni otandise okufuna idea kungeri joinzo kuberanga ozambala mu obo kwe designing amu gwe atasobola kwambalanga tompanvu nawe za kufavorize atana muslim nga webikira haja tyoliyeyo obanga gwe toyagala kuberanga olaga ntu mbwe still bakulaze amagezi go kuberanga oyambala skater skirts zino tugene maso mukwano Kwano tubelao nechikanga chino, chino cho osobola okuchambalira genda mu office, no musiramu eyebika osobola okujambala. Katika ntandikire ku musiramu eyebika. Sikati eno ogirabanga obuwanvu bwayo, si tekoma ku bigere. Naye kati obeera oyagala okujjayo ekyo nga teweebikudde wabula ng'oyambadde skater skirt eno, osobola okuteramu body sockings. Bulonji, notera koka top, nga kano ketuala yabwe kati, nokata kinga in. Wangambe chuka itatia? Bunobu iti wabu kamizo. Nokate kako, nota kinga in, nosako neveilio, novangoli smart ya dengoli musketa skati. Eni wabalage bagambe, nga buo yamba debotio? Kati enoje nyamba de yote li sketa, enojila wanti everybody hugging, na ikati wemba ntere dekongeno skat, nja kute kako skati yange bulonji, ne body soaking zizange munda kuba zo zibera zibisa magulu mbiri gubera teguli wabweru no yambala no sobala no beranga tewebi kudde naye nga toli smart ya mkwana katera skati eno ojitwala mu office ngabo wambuza ku miaka sijaga mateina ka emyaka no mchala bobango ochali wa fashion nyo osobola okujambala kuba yote bola Sijaga manti kampi nyo ajaga mamchalo mkulu akuze na yali mkasikati kampi kawana Materials gumivu Eja kuwe SHT wambwa smartness wo ngoli musiketa Osibako msipi? Sikati eno sand garment sibako msipi Kubanga already olaba eina chino chaina mchuwato Kisobolo kolanga belt So bote kako belt obera obise this design Senga nganjifunye mba njifunye Nenjagala nebi kenga njamba de chidicho yogedeko Nyiza kwambala colors Kati kusikati ngeno kanso kere wagulu Osobolo kufuna top yobulonji Tugezenga kanaka black No katerako notakunga in Owasi na chindi noterako Kala yona egenderako okujayo zino colors No veilinga katika ngambo yamba debu cream kamizo Noterako veili ya maroon Okusobolo kujayo kanoka color No vango matchinga Then wansi body soaking still notekako Ngaza cream Perfect. Okay, tugende kundala. Tuja kati netubela une chikanga chinecha skirt. Chino chigenda mu office. Na webobela nga weko isakati nga nzebwendi wano. Usobolo kujambala, nenzija kumulimo, nenkola bulonji. Nemu office, egenda, yote inabuzebo. Kati ya material jetu itatia? Eno material jaku elimu net form. Kwa yu bobo jiraba ya katimba timba. Teraga mbili munda kuba munda mulimu akagoye kebakutera kwa kusobola okubika omubiri gwo tetangala kati ogwo koyambalira ko kunera nga bennagambye otera ku katopu akatini obulungi totera ko kitopu nga kinene bwenyambala kashat kashat kasita kaba nga kakufitinze bulungi osobola n'okasibira wano mabbali n'okambala oba omaliriza naye ng'ate awo togenda mu office ng'oli ku yo lemise a weekend tuyinayo akalala kati era tuyinayo ekikanga kino ekya skirt nja kukitwala mu office nga bwomulaba yambadde nja kukitwala mu office nteko necklace ekumido obulungi n'engatto zange empanvu ne nice bag yo obo maliriza ngogenda mu office yo obo era still ngo jakola bibyo bakozesa era still skirt eno obo sobola okujambala n'onyuma bulungi kati omuntu wabeereyo nga yeebuuza n'agamba nti fine skater skirts tuzirabye era abadde eyatweyunzeeko okuva gye twatandikidde akitegedde bw'ajja n'akugamba nti nze njagala kundizayininga Nina pate jienda kakunga ya bei no Katinga mtu mkulu yoyo inza muwa magazine Nga yagala kwambala kwa kudizaini ya skater skirt
Design ya skater skirt eno kangambe nti eba ejja kumukolera kuba ziri mu different sizes and different colors. Mulimu bali nga ye awulira tajja kwambala bright color, nga awulira colors eziri dull. Skati ekikulanga kino mwebiri era mu different colors eba esobola omukolera bulungi kuba ogiraba eri decent bulungi oba tokunamye ate oba ogumidde kuba n'omubiri gwayo mugumivu bulungi. Obeero jagenda bulungi ku byonna yonna gy'olaga. Tugenda maaso n'okubeera nga twogera ku kikula ky'abantu. Mu kino si mu bubi, wabeerawo omuntu ye nga yali emmere n'akuta ng'alina olubuto olunene naye nga naye tayagala emuyiteko ziboola nti bw'anaalwambala ajja kufuna embuto nga ssatu, omanyi pireri embuto ezo ezeesalamu. Eyina engeri gy'eboola ku muntu omunene. Nandigambye nti yandibodde naye ennaku zino abakyala tukimanyi nti obulungi kwefaako. Obwoba ng'oli munene ng'olubuto lunene osobola ogenda n'ogulayo ka waist trainerko kajja kukwata olubuto lwo bulungi. Waist trainer y'etya eyo? Mulimu obuntu kangambe abakyala abasinga kangambe ab'embuto ennene. Tuyita gata? Gata. Yogera olulimi olw'ategeera. Kati ojja genda ogulayo kagata ko bulungi okambale kakusobola okukwata olubuto luno luleme okuyiikayiika. Kubanga bw'oyambala nga olubuto luyiise kijja kwefunya bwe bati. Ate nga obulungi bwayo bwandivuddeyo nga ekiwato kino kiri bulungi, kiri straight, tekyefunyizaamu. Kati bw'oteekamu waist trainer yo abasinga gye mumanyi nga gata, ejja kusobola okukwata olubuto obulungi n'oba nga skirt ekutudde ku mubiri wabula ate teyeebaseeko bwebase. Skirt eno tulina gisibira wa? Skirt eno yannyumye nga ya high waist, si low cut. Kuba olaba ogiteeka mu low cut, waliwo engeri gy'evaayo nga si nnungi era ne mu nkola yaayo bagikolanga. High waist kyeki era ne low cut kyeki? High waist ze skirt z'osibira eno waggulu mu lw'ekiwato ze zibayita high waist kati ng'eno n'ogiraba ng'eri eno mu kiwato waggulu. Then low cut ze skirt z'ogenda okusibira mu balansi wansi ze mba mpita low cut. Kati skirt zino zo zijja nga za high waist? Enkola esinga yonna yonna ejira mu high waist kuba yejirayo obwa siketa bwayo. Nina ekintu ekirala kyenjagala okubuuliza atulaba. Sikati eno we sijikuba kikalu ebeera etya? Teeka lyayo nti bw'oba ogyambadde olina kutakinga in oba okuba ekikalu? Nanti mukwano nga bwe nagambye mu ntandikwa, sikati eno evaayo nnyo olw'ekikula yaakyo yaayo mu kiwato. So bw'oba otakinze in egenda kukulaga nga bw'oziraba nti ziyina different styles mu kiwato. Bw'otakinga in ogenda kubeera ogyeyo ekiwato bulungi dan ate okutwambalirako shirt n'ebika that design y'ekiwato ng'ate abasinga gye babeera baagala eveeyo n'okulaga wansi nga enkula yaayo. Nalabyeko ku sikati ya green ng'erimu obuvuunya bungi nnyo. Kati ate neeno ngiraba erimu amavuunya. Teeka nti zino skater skirts ezisinga zinakuba n'amavuunya? Amavuunya teryandibadde teeka kuba twalabye ng'eri eya green obuvunya bwayo bwabadde bunyige nnyo nga bwakumukumu, naye ate eno eri mu nkola ng'olaba amavunya gaayo manene. So tegafaanagana kuba eri ebeera design yaalo kuba obulaba buviira ddala waggulu paka wansi kwetoolola sikati yonna, naye nga tyekikulanga kino ogalaba nga kakoma mu makati ga sikati ng'ate amavunya gaayo manene. Kati gwe nga designer waffe, omuntu wava eri n'agamba nti bw'oba ng'oyagala kwambala skater skirt zino, kiki ky'otalina kukola ng'ozambadde? Kiki ky'olina okukola ng'ozambadde? Bw'oba ozambadde ki ky'otalina ziteerako? Skater skirts zino ekisookera ddala ky'otalina ziteerako, tolina kuteerako tops ziri bagi. Kangambe ebitops ebinene ebibikka. Kuba bwe kiba nga kinene nga ne sikati nnene oba ogenda kuzimba oba togenda kuba na mulamwa gwonna ogenda kuba nga kisekoko, tekiri organized, kiri awo. Naye kati ate bw'oteera ku katopu kogenda kubeera nga oli smart bulungi. Tolina kuteerako shirt nga nnene. Mpozzi okubeera ng'ate nkwebaza kubanga munanga omumanyi waba designer wabanga amaze okwogera, tekiyinza okumbeerera ekizibu nnyo okubeera ate nze nga nkola ntya nga nnyongerako. Skater skirts ze tulabye olunaku olwaleero, watulabye yonna gye twatandikidde, bazambala batya, biki by'olina ozambalirako, ziri mu colors meka, materials za skirts zino ozirabye era nga ne size abalina ozambala ozirabye bulungi nnyo, biki by'otalina kkola nga ozambadde, biki by'olina okkola ng'ozambadde nabyo obirabye bulungi nnyo. Atulina obunyomero bwaffe mu programu yaffe eya Kifansalira era nga
gagenda kutandika nega kuwebwa munno. Kakati nogwe mkwano nkuwa magezi ayagala okubeera nga oyambala skater skirts. Kicho kyalina kola. Igwe alina figa. Nga figa yo olaba nene nnyo. Mkwano mbadde nkusaba nti wetanire nnyo skater skirts zino kubanga zine engeri gye zibika biko omuntu atalina figa ne zibeera nga ate ezikuwa figa. Okugeza nga gwe omuntu omunene ezetanire nnyo zijja kubeera nga zikuwumba wumba osobola okubeera nga ate olabika bulungi. Atuina kanyomero kafaka, oops, oba twekigeza. Botuga amanti twekigeza, ndoza ne face ojirabe echuka. Olaba trench coat yeno oba throw on. Togeza nojiteka kusikati yene ya skater skirt. Ogena kubera too much, ogena kubera shabe, kwegamba ogena kuta design yechi. Tucho nangawe mulaba modo wa fayamba de, mkwano tochigeza. Oja kubera anga ota beauty yona ya skater skirt. Norence ongeyo, throw on yeno manya wa woina okujamba yana yesi kusikater skirt. Tuina kanyomero kafaka, chichi chitambula. Kakati no, mubie misono ba mubie nyambala, tuina crop tops. Atenga mpia, kafa nakonga wekati. Abanji mwali mumainti crop tops ziba ziika naye zenna kuzino ekitambula nti ofuna ka crop top konga kanone kakunyiga olubuto ne kasobola okubeera atenga kanyumira ku skate skirt yeyo kye kitambula mu kibuga Kampala ensangi zino nze Jamila okubeera nga nkusako program eno naye nga njagala omukyala Jamila gwe tusomye naye abeere nga tusibula then tujja kubeera nga tubagaliza weekend ennungi mukwano mukusibula njagala nebaze nnyo ba customers baffe abajja wano Crashida's collection. Mbebaza nnyo okutuwagira era ne mbasaba mwongere okutuwagira era tukyaleeta bingi nnyo bye mutamanyi era nsaba mutwekwateko mujja kufuna ekituufu mu kwambala. Okay. Osigadde? Nsigadde nze Jamila wano ku abantu bemumanyinga ewa Rashida. Okay. Yes, nange nja kubeera nga mbagaliza ndoza weekend enungi. Nze Jamila Nampeera ku Bukedde TV management yonna nebe nkoze nabo Osaka nkwagala nnyo mukwano then ne Frank nawe mwebale kubeera nga mbadde olw'ekifaananyi ekyo ekirungi. Nja kubagaliza weekend enungi mugende mukyakale naye mufibe nnyo okulaba ate nga mwerabirira okusobola okubeera nga mulabika bulungi. Bye bye. Kageto mulunyamuwe kuhanga nyuwa ya kulago.